Gye bali ku nnyabo tusiima nnyo empeereza zaayo. Maze ebbanga nga nkunoonya nga nsaba ompe ku buyambi. Munnange obulwadde bunnuma n'obulwadde baŋŋamba taata yabusindika. Naye byatandikawo biti ndi muwala eyasoma wakuba saasomako kinene nnyo, yakoma mu siniya 4. Naye taata wange yali anjagala ng'era ndaga nti anjagala n'okusinga abaana bali bonna be nnakula nabo. Taata wange kye nasabanga yali akimpa. Omukazi eyali ewaka yali anzaala naye n'atuuka n'okugamba senga si ye yali anzaala, yandirowoozezza oba alina emujje. Taata wange yanjagala nnyo nnyo. Naye mba ntuuka mu P7 ntandika okuggyibwa obulwadde nga bunnuma, nga nkubwa ensimbu, nga ngwa, ne neefukirafukira, ne nkola buli kintu awo wansi. Naye ng'ate we wayitawo eddakiika nga 3 ne nzooka nziba engulu. Naye nga mu ezo eddakiika okutuuka ku ddakiika 3 nga byonna mbikoze, nfuse, neepamidde, nkoze buli kintu. Naye ng'ate bwe mmala ne nzirawo bulungi nnyo naye nga nswadde. Eri abaana ne bwe nabeeranga ku ssomero nga kinkwata nga mu wiiki kiyinza okujjamu emirundi 3. Naye nga taata bwe bamugamba, taata agamba ajja kuwona, ng'era ye taata agamba ajja kunjijanjaba mpone, era yajja okumponya. Nga maama buli wamugamba ng'amugamba nze ngenda tutambulira omwana wange kubanga okimanyi mwagala nnyo. Ye taata ng'akikola. Eky'ensimbu ne kigenda nga kivaawo naye ng'ebyo byonna weebiri nga nsoma, nali nga nsoma. Nensoma ne ntuuka mu siniya 2. Ne ntandika okuggyibwa ng'ebirooto eby'entiisa nga mbeera mu kutya, nga ngenda okusimuka olumu nga nziruka. Naye nga maama n'agamba kantambulire omwana wange, taata n'amugamba omwana ajja kuwona. Naye ng'ekyo kiyinza okujja kyo ne kimmalako ng'essaawa. Bwe ndoota ne mmala ne ngivaamu era ne nsigala nga nze ebintu mbiraba nga mbirabira ddala. Naye olwagira taata naye n'agamba nti nno nakyo ajja kukiwonya, ajja okunjanjaba mpone. Naye munnaye mukyala, ebintu bintabuseeko, ebintu sikyabitegeera. Nasoma ppaka siniya 4 nga mpita mu bulumi obwo. Naye obulumi obw'okuloota obwo bwo natuuka ne mbeera nga sikyasobola kusomera mu Kisulo, nga nsomera waka. Ne ntuuka ne mbeera nga mbeera waka, ne mmala siniya 4 ne ngamba sijja kweyongerayo, ka nkome wano. Taata wange n'anfunira edduuka eddene. Taata wange yali musajja alina ku ssente, ewaffe sijja kulima nga tetusabiriza. N'anfunira edduuka lyali ddene, n'anteeramu ebintu, n'anteeramu buli kimu ekibeera mu dduuka. Lyakola, sijja kulimba. Omwo mwe mwaviira n'omusajja eyajja n'ankwana, n'anfunisa olubuto. Bwe yanfunisa olubuto, taata wange kyamunyiiza nnyo. N'ambuuza lwaki nfunye olubuto. Ne musaba taata ekisonyiwo, ne mugamba omusajja agenda kujja omulabe. Kwe kwava obuzibu. Ebirwadde byonna biri ebyannuma mu buto byadda. Ebirwadde byonna ebyannuma, olubuto lwali luweza emyezi 7, olubuto ne luvaamu. Obulwadde bunnuma, edduuka baalitwala ddala, taata yalitwala okuva we nafuna olubuto, edduuka yalintwalako. Bannange nsaba buyambi, sirina mirembe, maama yanvaamu, baganda bange banvaamu, bandaba ng'omuntu omutujju. Ekirwadde kijja, omusajja yandekawo, ebintu bijja ne binkozesa, simanyi lwaki. Sirina taata kye namukola, simanyi nsonga lwaki. Ngezaako okwegeya taata ansonyiwe mba nnyina kye namukola. Agamba kimujja kufa wootyo. Naani yagamba ofune olubuto
nga tukyakuteeka mu ssente zaffe. Y'ensonga gye ŋŋamba nze sibeera wantu bantu ne banjagala. Emmere gye ndya ngijja kasasiro. Siyina mwana nti nnyina omwana naye mbonaabona. Nnyina obulumi ku mutima, nsaba buyambi. Simanyi nsaba buyambi abawuliriza abo bampe ku buyambi bambi. Ne mpita mu mbeera enzibu ennyo.